ngalo olunaku olwaleero. Kadde kamawulire amakungunte wano ku Dream TV kosa ne BTV. Nze Grace Namubiro oga kusomera katenekene emitwe emikulu tukomawo nago mu bujjuvu toseguka. Gwe kulembedde amakungunte olwaleero Bogo Mujerere ku kisaawe Mutamiruka w'ekibiina kya NRM. Yes, mzee wa kazi. Museveni alabudde ku nkula y'emirimu eyagadde ebyengalye mu gavumenti ye. The issue of corruption. We don't have to beg these policemen. They must do their work fully. Okuteekera akalulu ka bonna 2026 Nalukula alabudde bannayuganda ku bannabyabufuzi abakozesa ensimbi okubayiira obululu. Bangi beenyize mu by'obufuzi naye ng'ekibaleese abamu byakulya. Era n'abamu bawulira nga bwe wabaawo omukisa gwo. Ate ky'ekitongole ki Electricity Regulatory Authority kirabudde abeeyita bakamyufu nga tebalina bukugu na bisaanyizo bulagiddwa okuva mu mulimu guno. Mandate yokulabika nga tuprotectinga oyo omuntu wa wansi consumer singa aba ayagala ennyumba ye bakiteeke mu ki Lunamulaga obulindirira Moleka Fama Kungunte. Nkwaniza yenna gy'osinziira okubeera nga wekkaanya amulegaffe Dream TV kosa ne BTV. Nze Grace Namubiro oga kusomera ag'obudde buno nga tandise n'entambulika w'ekibiina ekiri mu buyinza ki National Resistance Movement. Olunaku olwaleero lwaguddwawo mu butongole era ng'onaguddwawo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Kata Museveni ku kisaawe kya Mefuga Ekolo era ng'oluuyi luno bannakibiina kya NRM beeyeeyo mu bungi okwetaba mutamiruko ono ow'ekibiina. Mutamiruko w'ekibiina ono mwe bagenda mu maaso n'okubeera nga balondera obukiiko oba olukiiko olw'oku ntikko olw'ekibiina kino lumanyiddwa nga Central Executive Committee. Bingi nnyo ebigenda mu maaso ku kisaawe Ekolo era nga ne wetwogerera ku ssaawa eno okubala obulu ku maaso wabula katusooke tulabe President Yoweri Kaguta Museveni nga agenda mu maaso n'okwennyamira olw'abantu ab'enjawulo n'okusingira mu bitongole bya gavumenti ebitali bimu nga badibaga emirimu gya gavumenti ne byengalye bano. President Museveni abalabudde kubanga bakyasinze okuzza ekibiina kya NRM emabega. That's testament to the work you have done over to bring us together as Ugandans. From different parts of the country have come together to build the peace, the stability, the progress that we are enjoying and we shall continue to enjoy under the leadership of General Yoweri Kaguta Museveni. Celebrate the way you can. Members of the National Delegates Conference, I have the honor to present to you the person and the candidate Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa for your endorsement as chairman of the NRM party. Those in favor, stand up, hands up, say aye. To the contrary, no. Second, or number two, on behalf of the NRM Electoral Committee, I now present the candidate Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, who sailed through unopposed for presidential flag bearer for the NRM party to the National Delegate Conference. Those in favor, stand up, say aye. To the contrary, no. The echo, they have not heard. Those in favor, say aye. To the contrary, no. For both positions, the ayes have it. Problem of crime. You should not allow the police to cover up crime. If the police cover up crime, expose them, and we'll get rid of them. We've got a lot of young people who want jobs. If the policemen who are there don't want to work, the ones who want to work are there. We don't have to beg these policemen. They must do their work
fully. Then the problem of land grabbing. Fight land grabbers in your area. If you do this, you'll find that people will be very happy with the NRM. Healthcare, free education, roads, crime, land grabbing, maybe also safe water. These are the ones I would like to emphasize under services. Museveni yes, yes, mzee wa kazi. Tubonga nawe mzee. Mzee ajali bongo. Tubonga nawe. Enale mwe. Kwani mulimu kwa matanzo mokube bidongo. Oyo ye jeno ye wali kakuta Museveni. President of the Republic of Uganda, the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ekya National Resistance Movement NRM kakulemberwa Dr. Tango Doi kakyagenda mu maaso n'okubala obululu obuvudde mu kulonda okw'obukulembeze obw'okuntiko wabula kubamu abalangiriddwa ng'abayiseewo nga tebavuganyiziddwa kwekuli omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni ng'ono yalondeddwa ku kifo ekya ssentebe wa NRM mu kibiina ekyo nga ye ssentebe ow'okuntiko era nga yakwatidde ekibiina kya NRM bendera so ng'ate era omumyuka we Aj Moses Kigongo ye naye yalondeddwa nga tavuganyiziddwa wabula ekifo eky'omumyuka omukyala ow'ekibiina ekya NRM ekyasinze okubaako embiranye wakati wa Rebecca Alitwala Kadaga kosa ne Speaker Parliament Nalongo Anita Mongo wabula nga okukola kuno kukyagenda mu maaso ebyenkomeredde terina kubeera nga birangirirwa byetukyalindiridde okuva ekolo katwalemu ku ebyo ababiri bano bye basobodde okwogera. So I do hope that the members will take this matter into account and realize to support the corrupt and to know that the money being used is actually your money. This is taxpayers' money. So please chew it, but make the right choices. I would like to appeal to our members to clean our party by rejecting corruption, rejecting bribery, rejecting intimidation. National Chairman, there are members here who have got messages on their phone intimidating them. If you don't vote for so and so, you will see. How can that be? But this is what is happening at this stage. On the level of the preparation of the election, it's also a matter of concern that in some instances there have been deliberate delays so that voting takes place in the night. How can voting take place at 4 o'clock in the morning? And this has happened on more than one occasion. This is deliberate. I'm glad we're starting early today. I hope the counting will be done early and that all the sets of elections will be done during the day. I also want to report that there are many fake delegates. Names have been substituted. So I do hope that even that will be taken into account. There are also fake registers in circulation. This is a matter I raised several times in the Central Executive Committee, which needed address, but I hope we shall be able to get a good result. Your Excellency, I want to thank you so much for identifying and bringing me to the mighty party NRM. And as you got me from where I was, where you said I used to put on wrong clothes, now I am putting on very good clothes.
and that is NRM. Your Excellency, when you identified me, I do not want to be useless in the party. I want to add value to the party. Members, delegates, today is the day that the Lord has made for NRM, that the Lord has brought a mobilizer, the Lord has brought a unifier. I want to thank all of you and request you to vote for Anita. When you vote for Anita, you're voting for a mobilizer. You vote for Anita, you vote for a unifying factor. When you vote for Anita, you're voting for a person to promote NRM up the ground. God bless you all. Kale abo nno be babiri Rebecca alitwala kaddaga kossa ne Speaker wa Parliament Nalongo anitamu ku kifo eky'omumyuka w'ekibiina ekya NRM omukyala wabula ng'okulonda n'okubala obululu kukyagenda mu maaso oluuyi olwo bwe bunaazibira olunaku olwaleero ng'ebyenkomeredde birangiriddwa wabula gavumenti egalaga nti waliwo ku bannakibiina abawanduse okuva mu kalulu kano mulina Kiwanda Ssuubi abadde yeegwanyiza ekifo kya myuka ssentebe wa NRM mu Buganda Mike Mawanda Kyeswa kosa ne Captain Mike Mukula bangi nnyo asaza okubeera nga balekera bannaabwe ku lw'ekibiina era nga byonna tujja kubona tubikutuusaako nga bwe binaaba bigenze oluuyi olwo tuyongerayo namwe gaffe amakuŋŋonte munnamateeka era omubaka wa Kawempe North mu Palamenti Elias Luyimbazi Nalukoola avumiridde ekyabannakibiina kya NRM okuteeka ensimbi empitirivu ennyo mu kalulu ak'obukulembeze obw'ekibiina obw'oku ntikko obwa Central Executive Committee nga bagenda mu maaso n'okuyiira abalonzi ensimbi mu ngeri ey'okubagulira okusobola okubayiira obululu. Nalukoola bino abyogeredde ku lukuŋŋaana bannamawulire olutudde ku kitebe kyabwe ekisangibwa e Kawempe ku Buja. Oluvannyuma lw'ensimbi okwefuga amyuka w'ekibiina kya NRM agenda mu maaso mu bitundu by'e Kololo, bannayuganda bangi batandise okwewuunya engeri obukulembeze naddala obw'oku ntikko obw'ekibiina kino bwe bugenda okutambuzaamu eggwanga ko n'emirimu egy'enjawulo. Munnakibiina kya NUP era omubaka akiikirira abantu b'e Kawempe North mu kiiko lw'eggwanga olukulu Nalukoola Luyimbazi yeewuunyizza nnyo abantu bateeka omusimbi omuyitirivu mu by'obufuzi ekigenda okuttatana obukulembeze bw'eggwanga. Abo bonna abaleese ssente empitirivu ne baziyiwa mu by'obufuzi kizibu eri Uganda kuba abantu abo basuubuzi era oli bwajja mpulidde waliwo omu mpulidde mukulu Tayebwa ng'ayogera n'agamba munda mu kibiina ky'ebyobufuzi asobole okufuna ekifo ku lukiiko lwe NRM olwawaggulu n'ateekamu essente eziwera obuwumbi 5 n'okusoba ng'olabira ddala yeewuunyisa ng'omulimu gukola gwa bwannakyewa. Kyokka n'awadde abalonzi amagezi okulonda abantu abanaabaweereza okusinga abo abaleetera omusimbi. Yeewo naaba nga tasobola kwogera nsonga kuzirambika naye ng'asobola kukwata mu nsawo n'akuwasa oyo tajja kusobola kukulembera bulungi. Londo oyo asobola okulambika ensonga akumatiza. Mu mawanga agaakula nga Amerika ebibiina by'obufuzi nga Democratic Party, Republican Party tekikuwa kubeera tekikuwa tiketi yaakyo okuggyako ng'oyolesezza omuwendo gw'essaliro ogw'essente oguba gukuweereddwa nga bannansi be bazikuwadde. Wabula era n'abalonzi abakubirizza okwewala okusaba nga bannabyabufuzi ensimbi mu kaseera kano ak'obululu olw'ensonga nabo tebajja kubakolera nga balowooza nti bamala dde okubasasula. Kaakati nabwe ekityo bannansi mbasaba muleme kusabanga abo ababa beesimbyewo ssente mubalonde bulonzi nga mulonda oyo asobola naye bwe baba bazireese muzirye naye bwe mumala ozirya abo temubalonda kubanga abantu abo baba babanafuyizza mmwe. Nalukoola bino okubyogera asinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuusiddwa ku kisebe kya bannamawulire ekyawujja ekisangibwa
era ng'ono wabuuziddwa ku lwaki ebyobufuzi kati gufuuse mulimo. Bw'ati wannyonnyodde. Tubangi beenyize mu byobufuzi naye ng'ekibaleesa abamu byakulya. Era n'abamu obawulira nga bwe wabaawo omukisa gw'okubba n'otabba. Ogenda okuwulira ng'abantu bo be bakugamba abooluganda abako n'ab'emikwano naye gundi naawe otuswaza n'ogana okubbaako. Kubanga waliwo endowooza eyo nti ensi eno kati yakirwanire, ensi yakubba, bangi abajja mu bukulembeze nga y'ensonga ebaleese nga tebalina omwoyo ogwo ogw'okulaba ng'ensi yaffe ezimbibwa. Kizibu kinene bannange, naye temutya, kijja kumala kive. Otugendako mu bitundu eby'empigi waliwo bannakibiina ekya NUP mu Greater Katonga abasisinkanye Ssaabakunzi w'ekibiina ekya National Unity Platform NUP okubeera nga beemulugunya ku ngeri gye ba registrar n'okubasaba ensimbi okufuna kaadi ey'ekibiina ku bifo eby'enjawulo. Kigambibwa nti waliwo banna NUP abali baavaayo okweyagaliza ebifo eby'enjawulo okubaako ssente ze babasaba nga babasuubiza kaadi, kyokka nga abasinga ku bano baagala ekifo kyekimu. Bano basoose kumulopera mivuyo gyeyolekedde mu kaseera kano ng'abantu ab'enjawulo beegwanyisa ebivuyo nga kiviiriddeko n'okugobwa okwaba mu ziyafeesi ne balonderamu abalala. Olukiiko olwaffe naddala olw'amawokota olwakkunga era nga bwe mulabye yenyigira mu buli bwanguzi neovudde ku katono mbadde embeera ku mitimbagano nga mpulira abantu baffe tuwaayo ssente olw'okufuna kaadi. Bw'abadde ayogera Ssaabakunzi wa NUP Abibu Buwembu asoose kubuulira bannakibiina bano obulabo buli mu kubagana nga bannakibiina era ng'ono alabudde abo bonna abalowooza okwabulira ekibiina olw'obutafuna kaadi ndibaakusanga kaseera akazibu ddala bwe banaabanga bakomawo eri ekibiina. Kaadi bayolumiriza erina kubeera ya muki tetujja kuwulira mbeera ya kweyuzaayiza, but the most important of all ntugenda kuva mu process eno nga tewali ayiye musaayi nga mutwabiraba mu bibiina ebirala. Ono bw'atuuse ku buli bw'enguzi n'obuli akaala alise bannakibiina kino nti si baakuttira muntu yenna ku liiso senga anaasangibwa ng'aliko emize gy'obuli bw'enguzi bw'anaaba yeenyigiddemu ng'agiridde oba ng'ayina gw'agiwadde. Obulwadde obulala bwonna enguzi etta okusinga siriimu, enguzi etta okusinga COVID-19, enguzi etta okusinga malaria, babuulire enzita gyettamu anti oli bayisa sente z'oluguudo nga lugenda kubeera ne leeni 8 nebekalira mu nyumba ne babbako leeni 4, oluguudo ne lukomekereza nga lwa leeni 4, emmotoka ziba zidduka ku kkubo nga zeenyigiriza accidents, baasi egudde bantu 8 bakoze eki. Abamu ku bannakibiina okuli Hillary Kiyaga ow'amawokota North United Nambozo Mbaka omukyala basanyukidde ekyokukyusa ssaako n'okukangavvula abadde benyigira mu buli bw'enguzi era ne basaba abapya abalondeddwa obutagezaako okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka wabula benyigira emirimu gyonna egy'okwongera ekibiina kyabwe mu maaso. Naye nga mu kaseera kano nkubiriza akaseera akazibu kati n'abazizzeemu ffenna nga bwe tuli ba mu nnyumba tube bumu twongere okulaba nga bwe bagamba nti eby'omu nju tebitottolwa ate nga bwe tugamba nti abooluganda bita twerere twegumye. W'amaanyi asinze mundabye babadde banzalawo si Kyagulanyi byatutuma ensonga eyatututemuka mu kabinkano kufunako akoze atya. Bino ebituukidde ng'ekibiina kino ekya National Unity Platform kyetegekera olw'okutandika ssabbiiti eno ekigenda okwanjula abanaavuganya mu kalulu ka bonna aka 2026 ku mitendera egya local government. N'emboozi eyo katugende bulambalamba mu lunyiri lwaffe olunaku olwali tulugye mu kitabo ekya Temuseewo ekyokubiri essuula ey'okubiri olunyiri olwa 23. Temuseewo ekyokubiri olunyiri olwa 23 lugamba nti naye empaka ez'obusirusiru era ez'obutayagalizibwa ozirekanga ng'omanyi nga zizaala okulwana.
naye empaka ez'obusirusiru era ez'obutayigirizibwa ozirekanga ng'omanyi zizaala okulwana. Naye empaka ez'obusirusiru era ez'obutayigirizibwa ozirekanga ng'omanyi nga zizaala okulwana. Kale olunyi luno lutuyigiriza bulijjo okwewala okubeera n'empaka lweyogerera lwokka. Twewale empaka tuwulirizenga abo abatusingako. Omuntu yenna wabanga akusingako ng'aliko okuwabulwa kwayagala okubeera ng'akola gy'ali oba okubaako n'ebirala ebipya byakuyigiriza. Owulirizanga n'oluvannyuma obeeko ekyokuyiga, kubanga ate bw'oyagala okuwalaza empaka muyinza okukakana ng'ate muyombye oba nga mulwanya olw'ensonga nti toyagala kukola kituufu oba gwe ng'omuntu olaba nti kyokola kyekituufu, ate ng'ebiseera ebisinga tuba tubikolera mu nsobi na butamanya. Wetugendako mu bitundu eby'embala, abakuli ekitongole ky'ebyamasannyalaze ekikola ku kulungamya n'okulondoola ebyamasannyalaze nga muno mwe muli bamakanika n'okugawayalinga mu mayumba ekya electric. Kirabudde abo bonna abeerimbika mu mulimu guno abeeyita bakamyufu nga tebalina bukugu oba oliawo n'ebisa ebyetaagisa omulimu ogwo okugwesonyiwa mu bunnambiro kubanga babateeka obulamu bw'abannansi mu matiga. So nga ne bannansi nabo bakubiriziddwa okwewala abantu abatalina bukugu mu mulimu ogwo ku lw'obulamu bwabwe. Okulabula kuno kukoleddwa munnamateeka mu kitongole kino Charlotte Choha ayigirako eri abakola omulimu guno okuva mu bitundu ebyankole awamu ne Kasese. Your duty is to report. You talk about surveyors. I want evidence of a surveyor who does not have qualification and we prosecute them. That's what we want to do. But you don't give us evidence. And then we shall ask you this day, how do they actually place a surveyor? Ask for a CV, so the company shall not ask for not design a CV but a proper more detailed, like you need a background. Chohairo ategeezezza nti nga buli muntu akola omulimu guno ateekeddwa okubeera n'olukusa okuva mu Electricity Regulatory Authority nga kino kyakulwanyisa abamanyiddwa ng'abakamyufu. Of installation in a diploma ningo in a degree of electrical installation ninga electric any degree. So noija ntubetinge papula byawe ntuhereza permit okujira papula byawe ko kuba in a degree ntuhereza permit ya higule class A ninga class B. Ayongeddeko nti obuzibu buvudde ku masannyalaze kiddiridde n'obumanyirivu bagakola oluno ne bateeka obulamu bw'abantu mu katyabaga. Kubanga ffe nga Electricity Regulatory Authority tuli kulabika nga tuprotectinga oyo omuntu wa wansi consumer singa aba ayagala ennyumba ye bakiteeke mu ki amasannyalaze. Tuteeka ne ku mutimba gwaffe ogwa website abantu bonna abaagala okukozesa oba abalagala okutegeera ani gwe twawadde permit bakusanga wali ku ki. Applied for the client and the inspection fee, they failed to inspect him. And when the client called me, I told him to go to the office. They told him to reapply. Why? Abantu mu bitundu bino balabuddwa okukomya okukozesa ebintu by'amasannyalaze ebitatuukana na mutindo ekiyinza okubaviirako obuzibu. Twagala ababeere nga bakozesa kebo eziri standard. Tetwagala bagenda ate batandika okuwayalinga amayumba g'abantu nga bakozesa kebo ez'ebicukuli zookye amayumba g'abantu n'ebintu by'abantu. We have been seeing some, they were going those, or you can see the cables, and some they are not coiling them as when we consider the resistance. So I want you to tell us, is it good to coil on the product, especially in the main switch and the meter box? Babeetabye mu musomo guno basiimye kitegeeza nti bingi bye bongedde okuyiga ku nsonga ey'amasannyalaze.
ntashanga nayombeka takola kamyufu akushawu mu masaida konka era ine website ni wasakuzaho no yaho abari qualified kuwaringa nanga no chira abakubicenga ankomekereza ag'obudde bunagavudde mulegaffe ag'ebyemizannyo nako olwaleero omutendesi wa ttiimu ey'eggwanga Uganda Paul Put ayise ttiimu y'abazannyi 28 okutandika okutendekebwa okwetegekera ez'okusunsula abaneetaba mu mpaka za World Cup era nga bino byonna bibadde ku kitebe kya FUFA e Mengo. Mu bakwasi ba ggoolo abayitiddwa kwe kubadde ne Dennis Onyango ono nno yali yawummula ogw'eggwanga. Olwairo omutendesi wa ttiimu y'eggwanga enkulu eya Uganda Cranes Paul Joseph Poti ayise ttiimu y'abazannyi 28 okutandika okwetegekera ez'okusunsula abaneetaba mu World Cup 2026 era nga bakuyingira enkambi mu budde obutali bwawala. Dennis Okelo Allen Mpande Joseph. Uganda yakubeera mu nsike ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi gwe tulekera ogw'omwenda bwe neebengettunkana eggwanga erya Mozambique mu kisaawe ekya Mandela National Stadium e Nampoli wabula ng'oluvannyuma ennaku 3 zokka era yakudda mu nsike ku kisaawe kyekimu ng'ettunkana eggwanga erya Somalia ng'emipiira gyonna gyakuzanyibwa ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Wabula mbazannyi bana 28 abayitiddwa asinze okwewuunyisa abangi ye golokipa Dennis Masindo Onyange yali yasuulawo ttawero ku ttiimu y'eggwanga azeemu okuyitibwa era ng'omutendesi Paul Joseph Put yannyonnyodde ku ebyo byamulabyemu ebyamusindikiriza okumuzza. So he is always in the squad with Mamelodi Sundowns. He also came to help us with the chanting, so I had the chance to know him better. I have been seeing how he was behaving with the players. So I think for us, we have done choices, and I know he's a very disciplined player. He also is an important player because he has a lot of maturity and experience. Mubala abazannyi 11 abakiikiridde eggwanga mu mpaka za Kyani nga bakulembeddwa golokipa Joe Mutakubwa n'abazannyi abalanga Rogers Tolaki abadde kapiteeni waabwe Hilary Mukundani abatyachayi Gavin Kizito Mugweri Joel Serunjoji Alani Okeru Ligani Mpande Jody Semugabi wamu ne Patrick Jona Kakande bayitiddwa era ng'omwogezi w'ekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga Uganda Ahmed Hussein asinziddewo n'akoowoola bannayuganda okujja okuddamu okubugiriza ttiimu y'eggwanga Mandela National Stadium e Nambole. Nga bwe mukimanyi nti ttiimu y'eggwanga enkulu ewa abantu essanyu ate nga ebbugumu libeerawo ly'amaanyi nnyo nga ttiimu y'eggwanga eno egenda kuzannya. Eddakiika zitabi 9 ezise ku ssaawa emu yakawungezi k'olunaku olwalira mulegafu amakungunte bwe gatyo bwe gatambudde. Amulira amakungunte galina olunaku lwa nkya ssaawa 5 ez'okumakya ate amala gabeerawo buli lunaku essaawa ebeeremu ey'akawungezi. Ku lw'ekitongole ky'amawulire munzikirize mbasiibulye wano nsigadde nze Grace Namubiro mubeere bulungi. Gwe kulembedde amakungunte olwali